Bagamba ekyebassa Kabaka emirembe kubanga omumbo wa mulamu. Amazima gali nsinange ennaku zino nebakakaboleredde ng'omunafu omulekera obuliri kubanga Ashili oli mulamu munnange. Ekituufu kiri nti siina kyentya keba ensiri oba zijja mmeka nze sifaayo. Nkimanyi nti ku nsi ya Katonda ninako omulwanyi asinga abalwanyi, ninako ambulera mu masekkati g'enkuba, ninako engabo esinga engabo zonna. Era njagala okukakasa Ashili nga bwe bagamba nti omutaka talya mutaka munne, ettaka terirya lujjo. Tolimpulira nga nkuvuddemu. Ngenda kubeera ku sayidi yo nga gwe bwe wasalawo kubeera ku sayidi yange. Era ne bwe kiriba kyetaagisa kusoma bwa looya ndi busoma nenkakasa nti masekkati ga kooti munnange tegukusinga. Njogera ekindeka ekimu masekkati g'olunaku luno. Bigambo nga nina biyitirivu munnange. Simanyi na wa gye mba mbiva naye ku nsi ya Katonda wandaga nti waliyo abantu abalina omukwano mutuufu eri bannaabwe. Wandaga nti ku nsi ya Katonda osobola okubeera n'omuntu nga temwazaalibwa naye ninaafuuka mugandawo munda ddala. Ekituufu kiri nti Ashili wantuuka era nga mu musaayi gwange bwe bali babakebera nkakasa nga mulimu ebikufaanana, nkakasa nga wali patiko ze bagenda okuzuula nga zikwatagana naawe. Ondi wala oli mu musaayi ekyo kakasa. Njogera ekindeke ki? Kamama anti leero mazaalibwa ago nagambye ebyokugamba nina nkuyanja naye nga kyonna mu byonna nkwagalisa amazaalibwa agakyasiza okubeera amasufu. Era njagala obeere bw'otyo bwe bali kubeera Ashili wa generation. Mpulira nga teriweddeeyo bwe mba nga sikataddeeko omuntu wange owange mu bange Ashili wange. Nkwagalisa amazaalibwa agakyasiza okubeera amalungi era nga nkwagalisa kisinga mu bisinga Kamama. Njagala kulaba masekkati ga ssanyu ebbanga lyonna. Njagala kulaba ng'onyumirwa era nga nja kakasa nti buli kimu kikutambulira bulungi. Happy birthday Ashili okuva wa generations. Wow, secchaka.